Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe kabanda musoke ow'ennabalanga Bukoba Kyaggwe akaala amatendo nze nkubuuzaako nateera olunaku olwaleero kansuubire nti munnange oli bulungi. Munnange nno olunaku olwaleero nsaba nkutuuseeko bino nabyo bitegeere omanyi munnange waliwo omwana eyayimba n'agamba omuntu bw'akula bannanga beenakuze ekiseera kituuka ebyekiyaye nakoowa. Kitegeeza omuntu bw'akula awasa, omuntu bw'akula afumbirwa, naye ebifa mu maka byo bimanyi. Kati nno munnange byenkutusako olunaku olwaleero bajjajja balugera dda nti omukwano butiko bw'ogujja tokkatira oba bw'ojja akatiko tokkatira. Teri kirala kinyweza bufumbo wazira omukwano. Omukwano ke gutandika okusebengerera. Eyo y'entandikwa y'okusasika kw'obufumbo. Ebintu biwerako ebiyamba omukwano okusigala nga gwokya. Ebimu ku ebyo bye bino bye njagala okukubuulira wammanga. Beera muyiiya. Jjukira nga mukyayagalana nga temunnafumbiriganwa, buli omu yabeeranga mu kaweefube wa kuyiiyiza ebyo by'alowooza nti binaasanyusa munne. Munnange nno emboozi ze wamunyumizanga ng'ozirondamu okakase nti zinaamukwata omubabiro, naye okudda awaka nga weekwasa obukoowu n'otofunawo kadde kunyumya na munno, ekyo kigenda kukendeeza ku kwagalana kwammwe. Anti awo omulimu guba gutandise okukusingira omukwano gwammwe. Obudde bw'omulimu bw'obufuna, naye ate obw'okunyumyamu oba obunyumyamu ne munno mbu ne bubula mulimba. Tokkirizanga kuleeta waka busungu bw'ojja gy'okolera. Awaka we wandibadde ekikubagizo kyo. Totuukira ku kuyomba yadde okutunuulira ebisobu ebikoleddwa awaka, ate olyoka ofunewo oluwenda olutuukira ku kuyomba. Ebyo byesonyiwe. Banno obo bamalako essanyu n'eddembe. Gy'oyita okudda eka labayo akantu akasanyusa k'oyinza okunyumizaako munno. Mu ngeri y'emu kiba kirungi nnyo lwe kiba kisoboka okuyiyizayo munno akalabo akatonotono. Kakabe katambaala yadde kaswiti, kaba kabonera akalabika akategeeza munno nti okyamwagala era akyakuli ku mutima nti munnange ne waatali omulowoozaako. Buli lw'ofunayo akakisa tambulako ne munno, mukyuseeko muveeko awaka, okuba n'awakaawo munnange awa buli lunaku wakooya ebirowoozo by'abaagalana, watama omuntu n'abeerawo munnange n'akona. Mugendeeko mwembi gambanga mu mbaga okwanjula oba okukyalira ku bannammwe. Embeera empya eyo gye mubeeramu erina engeri gyetoowolokosaamu ebirowoozo byammwe ne muddeeka nga munyumya ku bipya bye mulabye. Omukyala bw'oba osigala awaka munno muyiyize ak'okunywa kanaatuukirako era okamuwe ng'osanyuse. Ate bw'obeera awaka weekoleko bulungi munnange ng'omaliriza emirimu gyo, oleme kusigala ng'owunya omukka n'obutungulu owulidde munnange. So nga n'omusajja munnange oludda awaka sala amagezi gonna olabe ng'onaaba omubiri, oleme okuwunyirira munno olutunkutunku n'olwayo, kubanga munnange gy'otalikidde gy'oyise tosobola kusigala kyekimu. Omubiri guno ne bw'oba waakamala okunaaba tegulwawo ate kusaka lusu oba olwayo oba olutunkutunku owulidde munnange. Teri kisaabulula mukwano ng'omu ku bafumbo bw'aba awunyirira munne. Abafumbo abamu bamaze emyaka egiwerako mu bufumbo bakola ensobi ne batandika obuteerongoosa n'okwekolako nga bwe baakolanga nga baakalabagana nga beekwasa nti simanyi ndaba tukulanye. Ebintu ebyo bannange mubikomye, bitta amaka. Abantu gye bakoma okubeera awamu ebbanga eddene, ate gye mulina okukomya okwezigula. Munno buli lwakutunulako osigale ng'omusikiriza, aleme kukemebwa kumagamaga kulaba balala abasikiriza okukusinga. Owulidde munnange, gwe munnange n'akagirita ne kalema, omulevu ne gutunka ne gukoma eri, akaswaki nako munnange ne kabula, n'owunya akamwa
teri mulimba omukyala weeyonjeeko, ate nga n'omwami munnange naawe weeyonjeeko. Teri kitama mu mukwano ng'okubeera ng'omuntu munno awunya oba ng'owunyirira munno. Abange, ebyo nno munnange bye nsobodde okukutuusaako olunaku olwaleero. Munzikirize nzire ennabalanga Mbukoba Kyaggwe Akalamatendo. Tuddingana ate mu kitundu ekirala ng'ate nkuwa ebirala munnange. Ayi Katonda okoma Namulondo.